naye tuvudde wansi eri mu church gye tubadde ne Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Peter Charles Mayiga era ne Walukagga wennyini wabadde atudde ndowooza tumuboolese live ate tumwongedde omukisa omulala era tubeere nga tunyumyamu olugendo lwe ne omusumba Augustine bangi bakyagenda mu maaso n'okumwogerako ebirungi n'abalala abagwanidde okumwogerako bye baagala okwogera tetusobola gaana bantu kubeera nga balina opinion zaabwe ez'enjawulo. Mathias Walukagga musajja mukwano gwange, musajja tuli munnabuddu, musajja wa Kabaka, bamu ekitiibwa kya sa byonna biri wano. Kale taito kikitiibwa ekyo taito buuza kuba tulaba abatwegesa amaaso. Baganda bange mwenna mugamba mutya bekumidde ku ABS television tuli wano e Kawaala nga tukungubagira muganda waffe muganda wange twasomoka lwera bwe twava e Buddu Pastor Augustine Mayiga abizaayo okubeera nti yatuvudde ku maaso. Amawulire g'okufa kwa muganda wange nagafunye nga nange siri bulungi nabadde mugonvugomvumuuko ng'egye tutambula ennyenye wano ne wali tunoonya obululu nembeera nga efunyemu ku lujuju neŋŋamba kangendeyo ate mbuuze ku baganda bange abalala abafiirwa era bye bigere bino. Nze Mathias Mulumba Walukagga Dduka Ekibabu oba tonaba kuteekako tayito yassa beene luyavaayo namba recognition daligo mpita bukka. Walukagga omuyimbi gwe tuyinza okugamba nti oyo Walukagga kati title zalina musician, businessman, politician. Si bwe kiri? Ebitebe byonna obigwamu. Omusumba Mayiga agenza okuva mu bulamu bw'ensi eno nga at least ategedde nti weegasseeko okukola okulala okw'ebyobufuzi. Era olunaku lwe yava mu kkomera najja wano nze kenyini najja ne musanga ngali kumpewo wano surprisingly agenda okulaba nti nga ndaba atudde wali n'apita jangu n'ansabira n'aŋŋamba oteekwa okuwangula linnya lya Yesu ate nga ekyo kyayogera kyokka era ngenda kuwangula olw'ensonga nti ebintu azaabikola nga ajja abyogera ebintu nebibaawo kuba nze ndudde naye nze nali naye emyaka 22 kubanga omusajja yayitako twali tunyumyamu emboozi ne Mamuli Katumba mukwano go ng'agamba nti omukulu omusumba Mayiga yabeerako ne late Livingstone Kasozi eyo gye yava kati kirabikira ddala nti mu abantu bakadongo kamu omusajja ono okuwandiika ennyimba okuba ebivuga si muyimbi naye ababaddemu. Era ebyo byabadde akola nga awandiikira abayimbi ennyimba abapromotinga abaleeta emiramu ebyo twabiyigira ffenna eyo nga tuli wa Livingstone Kasozi nga tuli kulenzi buto mubuddo naye ye tiyekitwala nnyo mu maaso. Mukama waffe bwe yafa wajjawo kabureke nga omanya okusaasaana nakwata lyakute kati mukuddamu okwekuŋŋaanya ye teyakomawo ate ne tukomawo ne baganda bange nga buli mu kibuga Seremba Freddy oluvannyuma enye wajja abantu egattako Mamuli Katumba ne bajja naye nga bo baali ate balina ebira bye balimu kwanza ate Mamuli Katumba olwedde ate nange nali nabalaba dda nga sinaba ate nakujja naye bajja natuegattako nga tula Livingstone Kasozi oludda olwo nga maze okufulumya Walukagga Ndabi Kasozi andeseewo Walukagga Ndabi Kasozi andeseewo abadde omuyambi wange Mukama bwasazeewo Kasozi bayibayi tukwatira ebifo osangayo bagambe nti olesa abayirutoto so nga maze okufulumya akayimba ako nezaako nenfulumya ne kyolemeddeko boss kati Mamuli Katumba kyeyava ajja n'agamba nti ndaba abantu bakutegedde kati lwaki tetukola ekibiina ne mugamba tunajjawo ebyuma n'agamba nja kubifuna n'agenda afuna ebyuma eyo embiko byatusibyako nno embiko jinja omwana ali bamuyita Settimba najja n'aleeta ebintu tubikozesa omwaka nga mulamba nze mmanyi tukozesa byuma byaffe yabibambisa ate tebifuna sente sajja yatukwatira ku komansimbi bayitayo nsoloole eyo na mwaka gwa 2000 nabatuteeka mu kkomera eyo ekawuga soma gundi Abitex yatusasulira ng'akoze ekivulu ky'Obangayina kyeyakola ejjinja Obangayina najasasulira $5 million zebaali batubanja ezo myaka egyo naye ebikonde ne Abitex byajja nkubira mu
mu motoka akasajja ako bannaye kutono kwako tutayina kati ng'olwa buli katumba afulumiza oluyimba ebyendola lutrendinga lukutte hit kati nagamba gwe tomanyi kuyimba kunosibisa muno nemugasize musibisiza yaleeta ebyuma ngasimanyi tomanyi kuyimba okugezako okumunyonyola nga oluyi lwakuteda akyoka ate ndi mumoroka yesiiveemu ntambuza ebigere kuva mukono naye namwende omulabye binene anti bagamba nti omuntu alina story omuntu alabira successful abeera ne story eri painful. Yeah. Any successful person must be having a painful story. Yeah. Kakati muntu yena bwolaba bintu byamukera kumutambulira butambulizi bulungi si kyangu nnyo okubeera nga ajja kuba successful. So olina okujjukirako gy'ovudde kugamba gye tuvuddeeyo ne story eri painful olumu kuteekamu n'empisa nagamba munnange manyi obunaku bwange akajja obunaku kemanya yeyiga nti yiga oyo twabeeranga naye magically yayogeranga yakolanga ebintu magically ebiragazi era namulabirawo nti ajja kubeera ekintu ekyomutawo ekyenjawulo mu maaso mu ggwanga nga bagenda ku stage asirisa oluyimba ate naleeta layini mu bayibuli lumu kasozi nangamba kati ate ebiki byabo genda omugye ku stage nemugobako kwanza yali ampando ba stage manager ze namugoba ku stage era yiga nanyiganya nnyo naye galetamanyi ate nga naye mukama wange saagala mulopa nyinza omulopa ate nangoba kakati nembeera awo nze nemumira emiggo nenteekayo omugongo nenjiwawo omubiri naye nga yandagidde nkoleki kakati okuva awo twaddamu okusingana nepasega 2 mukanisa gwalisaawo mugalagizon ng'alina wazanyira luda awo yabeeranga nnyo kaleerwe awo yazanyirawo nnyo ludo n'amatatu ng'akyagezaako okusitula embeera n'afunawo emikwano bwayise wegamba abazanya ludo ne matatu babeera bamanya ebifo byabwe ebyenjawulo kati nze namulabanga wano bwayise kukyambuka kugombala opposite wano waliwo ne kasaluni nvuga mita sani yatusalanga enviiri kati ngaawo omulyango gwe bakolaki gwe bazanyira ludo naye nga nze sibitegeera ebyo ebya ludo bye bazanyira naye nga basiibawo nga ndi awo mu katale awo akatogo kange nenzija nentulatulawo wasali nentulatulako awo naye ngaera bagira ngo byasirasene bayanga alidde obusente nakunyigayo 10 musajja mugabi kuvadda kandi maji kyemujjukira kicyendifa kyesiwerabiddeeko tiengalo ze tembadde masanda n'akawa ng'ate bw'abadde akuwa bwakuweesa omukono ogwaddi ogwakontekulaki tegusaba like other pastors. By the way, oyinza okubuuza omuntu nti how many times have you seen a pastor giving away anything to someone in camera ng'abalala bakola ba pastors nga takikola abayimbi bonna okujja nga bajja kutya buti kujja kuwa testimony naye twakungana netujja netuyita abayimbi nga 95 netujja n'atuwa sente ffenna yafuna sente ntoni yafuna miliyoni 2 naye twali miliyoni 7 10 yalina miliyoni nga 45 n'agamba mama afiswa sente zimpeddeko abalala bajja kunjinja naye zino ebbali nenguusa mama afiswa oyo Mayimayanja ojja munoonyeza she has a story to tell. Mayimayanja ojja kunoonyeza mama afiswa yabaddeko wano namulabe mukungubaga naye sinamufuna ku mbewo kubanga owulira mwami Walukaga kakoonyeko nti abantu bonna abayimbi mukyenda I believe mama afisa yali mobilizer bano bonna ne bafuna naye okitegeera yatuleeta bwe yayitamu era if you want to know pastor in and out the right person okumudescribing ayinza kubeera mama afisa amumanyi nnyo era abadde amukkiririzaamu nnyo era yabaddewo wano ng'ali so grieved ng'ali so down olaba kimukutteko nnyo kino ekintu nze pastor ge muntu gwe mbadde manyi omusanga ku Barclays Bank awo nakula nga ku KFC awo kyokka can you imagine nange akimanyi ngenza okuterekayo busente oba kujjayo naye agenze kuteekayo bakujjayo naye ate naawuzika nga akuwadde sente kati nga name namusinganye mu bbanga can you imagine oba kitegere kubanga akimanyi akusinga sente omanyi ebyennaku bisekerwa naye ligasi y'omusumba yiga nga bwogambye nti mu ngalo temubadde mu masa nga azispendinga the way gyalabye minus thinking about nti oba
naddamu ddi okufuna sente ye ekyokudamu okuzifuna takirowooza andi ngabe bagamba nti buli lwogaba n'okufuna oyo kisajja gy'okufuna oyongera kati Walukagga oli muyimbi wakadongo kamu oyingidde ebyobufuzi akusabidde ogenda agambye ogenda kuwangula ekigambo kye akikutaddeko okikkiriza okitutte mu bigambo bye biwumbawumba omusumba yiga ne bye yaleka akusabidde olaba kifaananyi kye kigenda mu maaso ekigenda mu maaso kati akalulu kange bwe nkatunuulira ndaba nga we are 15 candidates aba contesting for one post for that post ya mayorship we are 15 naye nga bwe mbalaba nti mayorship wanze manye naye abantu babuli kubanga si buli omuntu abeera okuba ssentebe wa Kyengera Town Council good mu ntebe nga ze ssentebe kakati tuli 15 abeesimbyewo ku kifo ekyo naye nga ngenda okubala akalulu kange ngenda okukala tukola opinion polls ndaba nti opinion polls kitegeeza nti kati nga bwe mubiraba ebintu ebitambula mweze ne musisinkana abantu nga 15 nebabuuza nti ani agenda okuwangula nebagaa nti 18 bagaa nti Walukagga omu n'agamba nti si kitegeeza nti akalulu kalina 9 nga mu 5 ku buli 100 wabula nti okusoomoozebwa kutufunyeemu nti engeri tutakyakola tukyayimba nti waliwo financial problems zetufunye omanyi akalulu keetaaga sente okutambula okulya bwotambula nabo posters kati ugenda kumpewo ngaokujjako ab'enjawulo ennyo nga ffe nti nsobola okujja kumpewo nembeera nga sisasudde nenjogera byensanze naye abalala you have to pay nawe ojja okugenda ate n'okubeera nti n'abalonzi bennyini simanyi ebasigamu mutima kusaba bannanga abantu basaba n'obulira nobagamba nti we are in struggle we are in struggle naye nga nampa gwenjokola walize nina omukisa ntuukawo nti olwokwengery endi muyimbi nebakuba enduulu nyinyi okubanga sitabeera baludde okundaba beetaaga okundaba naye kati nteebereza bannanga batalina mannya nga banoonya akalulu. You have to first describe yourself to the public. Mpitibwa gundi batesa bononde wali embiriko omunyonyolo otya nebigambo ebyerere mpadde kinkulondo mpadde nze tukano bagamba tane bokasaba twakulonda wayimba takabakafuto wayimba bako wanyimbira parliament sikubanja nyimba gamba enyimba zozoyimba za campaign zibadde zikwata ku bizibu by'abantu banyimbira tukwate rafizi muzadde takula bayimba kibuzisa emirimu nga kompi buli byobagamba byogenda okukola biyimba kati erabite kabutesi munkola akayimba k'omusumba onatukubira yakayimba abazze ne balumba omusumba mu bufuubwe kubanga banduga bulabaziba ne bawera Walukagga nawulidde dda tubale twogerako emabega eri mu abatulaba ng'agamba nti ekyo si kyabwekaya ngaza omusajja omuganda nina awo okukolawo ekintu ekyamaanyi ate n'obwongo bwo nga bwe bumanyi gwe totumbirwa mwana ate ekirungi nti omuntu mala mulagula mugambe nti bwobanga ddala kituufu oli musumba ati kati yeefungudde yejjeko enkofiira tulaba omutwe nga waliwo ekituli nga muntu oli kuko ebigambo byonna mayanja olusinwe luba oluyimba yeefungudde ajjeko enkofiira bala ekitwe omusajja ono tekyerere wakati wano bwembanga mbadde mulwanira omukazi kati ze omukazi muli basajja abisemakula ne Walukagga tulwanira enjo Walukagga naafa semakula noti amalalo ga Walukagga then wera kigenderera ki ogendewa enjo kati oli akuleseewo kakasoobe otidde n'omuzimu olito n'amalo gakyagenda kujja kakutawaanya okitegedde leba kati kiki kyagezaako kugamba kubanga omusumba tumusuubira okubeera nti nno ye mubaka wa Katonda mu nsi kuno Katonda tasobola kuddira kwogera byama by'abantu okuleka okubakomyawo emitima nga Yesu Kristo yajjirira ffe aboonoonyi omusawo omutuufu yenna baba akebera obulwadde tasobola gera n'agamba mulirasamakula musazira ekirwadde bwekiti okwasanguza ebyama by'omulwadde tebyaddayo kuba bwabyogera tebyaddayo kukwesigana kujja bantu bakujjamu obwesige tebadda ne bagundi ne bafaaza mu Katonda mu makanisa tulina kyetuyita repenting okwejusa ebibi byaffe gwali owuliddeko nga faatha ng'agamba nti yagala mukamunne wali kumuliraano olaba oyo
bora boya agenda ye mansula kakati nono ayogedde ebintu toli musawo noga tunafudde bulwadde bwe kuti wamukebera ddi yebo bwabanga bwafudde kakati gwali omutegesa afulwadde kubanga okufa konna kufa abafudde accident olwale bagenda kudda goli okolemera kuona afudde obulwadde obulala nti kakirabe tajja kuddira ddala ku nsi baba accident bajja kudda kwegamba ndabidde ddala nga yeefungudde omutwe ne kuvaako enviiri n'eddiba n'enkofiira nga kiwalaŋŋana. Ku bigambo ebyo omukulu Walukaga mumumanyi teyerya ntama, mumumanyi ebigambo bya bisengeka musajja muganda ajjudde geregere. Nsuubira nti mwebyo ebitono byayogedde akulozezzaako buloza asunyeko busunyi bwana asumulula endonge w'omusumba oyo ebirala tujja kuba tubabuulira. Tukwebaza nnyo ssebo Walukaga okukyalirako abugambo bwobusembayo bwolabika nga yakuweereza abantu bali ABS TV. Obusembayo abalaba ABS nsaba Mukama buli omu amuwe kyoyagala ate mbadde nsaba buli omu nga tonnaba kwogera osooka olowooza ennyo sengejje nnyo byoyogera nga tonnaba kukyogera omanye ki ekinaavaamu oba tomanyi kinaavaamu oba kirungi oba kibi asirise tejjusa. Nsaba Katonda buli omu amumpeera omukisa n'omwoyo gw'omugenzi Pastor Iga abulamuzi ekise byatusobako teriyo omuntu mutuufu 100 era manyi Katonda nga Yesu Kristo bwe yasonyiwa abamukomera ku musalaba manyi ne Katonda bwabaawo obumulumulu obutono obwalumira obwasoba mu ntambula z'omusumba Iga musaasire atunuulire ebirungi bye yakola ennyo abeere nga byebisinga ku mizaani okuzitowa asobole okumutuusa mu kifo ekyokwesiima. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale oyo bamuyita Sir Mathias Walukaga Mayor to be era ndowooza nti Charles James Smart Mujenyi webale kubanga oli ku lutimbe lwa ABS TV okumuza ebirowoozo abali mu diaspora of course mu Gulf countries Canada, Germany mwenna abadde balaba Mathias Walukaga ebigambo bya bisengese bulungi nnyo ate ne nkwebaza okubeera mu nabyabufuzi omukakkamu Walukaga gwe mmanyi ne mukwano gwange Winnie ali saidi eri ematuga bambi akwagala nnyo mukwano gwange neiba sija oyo neiba wange Winnie sister wange mumanyi bulungi nnyo ab'Ekinyerere nammwe mutulabiranga ddala akatalekeka mbadde mbasaba ng'omusumba Iga bwasobodde okumanejinga ebintu kakulunya ebibeerawo mbadde nsaba Katonda buli akola ku TV eno n'abagiddukanya ne church abayiweko omwoyo omutukuvu tutwale ebintu musobole okuvaamu omutima ogw'omululu muveemu omutima ogw'omululu muddukanye ebintu by'omugenzi kubaze mbirabyeko Livingstone Kasozi bwe yafa ekibiina ne kiggwawo naye nga yaleka emmotoka zonna ebyuma byonna buli kinga n'abayimbi mwetuli naye olw'omululu ebintu byakola ki kakati ebintu bino bwe wanaabaawo omululu gwonna bwe gunaakulembera ebintu bino tebigenda kubeerawo. Ku ABS Koli njagala okuba nga mberekereza ate nkujjukiza nti kwetuli ku ABS TV official YouTube channel yaffe genda yo yakola buli kimu ne Walukaga ne banne ababadde wano mu studio ku Facebook live we are streaming live and clear ku ABS TV Kawala kutufunira sema kula soda bakyala bwensigadde njagala okuba nga mberekereza paka tunadamu n'abakunava abalala Mathias Walukaga kama akukomi.